Nseka, ozena bukambwe. Nseka, ozena bukambwe. Katukukuwe mumirembe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Embere gamba chimudu awo. Amateka gangamba kumi ya wa alaikum salam. Gute tebanzikiza kumala yayo. Matubuwa yu barakatuh. Soko mpewe chivi. Aisebo. Ntumwebeo kena nomu kuristayo. Salamu jikutu loko. Nsoka kumala yo. Soko nike, soko mpecho. Nsoka kutere za sebo. Na ya teko na uli gamba ati amba. Wachi muli imba salamu la. Omisati ya ulimu tufu. Na ya mbubo ugeze ni uli imba. Soko demosu. Mbubo mbubo kena nomu silamu. Salamu Wa alaikum salam kimala. Ngeta ntichimuma weko ya chitunu. Ndaga tudeko kumulamwa sebu. Obuza abuza abantu. Kaga tutulimba anga. Tumanyi kusoma Qur'ani. Chobokiriza. Osoma rudicha. Wajisuru. Osoma rudicha. Osoma rudicha atia. Qur'ani. Qur'ani wewe ujisoma kimengo jitereza. Kaga tusebu. Wapo jisomo la pula wansi kusome sebu. Nse kanziremu haya jensomi. Kanziremu haya jensomi. Na wewe ujisome. Aha. Eyange gamba iyaduwaje yagala yosembezayo sura tulibakara aya ya 10 mu 8 mu mukaka eyogera bigambo bino wa idha sa'alaka ibadi anni fain karibu ujibu dawata ebyo nabifu daidada anni fal yastajibuli wali uminu billah ebyo so mebifu Allahum yarshudun ebyo so mebifu kakati seka ngabi mbu ebyange bifu katinjagala mutegama tu atusomere bitufu a'udhu billahi minash shaitanir rajim wanji bismillahir rahmanir rahim kakati rebu olimba wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'awati da'i sheko weta ujibu li wa yu'minu bi sheka abuna kundanga yarshudun la'allahum yarshudun ebyo usuma njaga usuma bibyo kakani sheka kula wansu usuma yecha akose onyokto zifumye wazewa na imbye muimbi wa inda sa'alaka ibadi anni fa in qaribu ujibu da'wata kachoru waku mwai kaya imini samo wa boda boda waka wange kwi wa boda boda musumba alewa na imi nina na kutuala mugambi musumba nagabo tewa ni nanga wagana zemba denji kwa mkubi unaanga kwa kuhi Nagambo ite nanga wano singana jisunye da Aji Kakati kwa gamba Kichi Esuru Tuagala kubategeza Juwano Wadetuwa gero oruzungu Zenaliko mubazungu Canada ne malaye mieze sato Na hina wafo wanonga Gwomanyiti yoyo gero oruzungu Obera mutoro bwayogera oluganda wano kati toyinza tugamba luwalabu nti olwo sheka ajja kwogera ng'omuwalabu sheka ajja tumalirize ensonga ate obuzibu bwe tuba n'abasiraamu bajjanga abamanyi ate ne badduka musumba musumba katono nnyo musajja oli azze ng'omumanyi musumba kati atoleka otya abalala mu kisaawe musumba nti ate oba wansumba Musumba kola boti. Yesu. Ne Bible ya Qur'an tojita nga Bible nti ya ruwa. Bible ya ruwa labu. E ina we gambi danti. Wafitini kari ayyawmi kharaja illa rijabari wakadha layli. Kallu. Katimbuza. Eyo Bible ya ruwa labu. Katimbuza vitegeza achi. Ati kakati. Mwenebo ya gara tujetu. Eyo ruwa labu. Tebili nga ya. Eyo ruwa labu. Bwede ya gara kusona ruwa labu. Fetuli neso meruli kumbati Katatoru wacho leto Ulirisa Wacho Ulirisa Fetuli neso meruli kumbati Fetuli neso meruli kumbati
waguru mukalina kati ekimanyi musumba era bwogera musumba kweze nja kutwala osumba gwe nakulabako kimu okimanyi nti sheikh oli asomye kurani gw'obadde oyogera luwala ekirala gwe nakulabako kimu nkutyako eki osobola okugira omulago gw'omuntu otegedde abayogera ate naawe ng'oyogera otegedde nti sheikh asomye kurani ate gw'obadde oyogera lulimi luwalabu tetulina minzaani epimye kituufu kubanga ndabye muyimbi kubanga nemubigambo byoluganda byennyini uliriza nemubigambo byoluganda byennyini omuntu asobola okugamba ekigambo taata ng'ategeeza omuzadde oli n'agamba tata ng'ategeeza emmotoka kati tetumanyi gwe obadde otegeeza ki kati kyemba saba njagala mpe aya nga allah yanukula eswala kati ate eno gy'osomye etegeeza ki eno dduwa seno gyayogedde waliwoida saalaka ibadi ane faini karibu ujibu dawa ta dawa kitegeeza dduwa tekitegeeza swalaakati swala kyogambe swala nedduwa byebusiraamu eswala nedduwa byebimu ate mpulira gwosoma aya essula ya kurani ya 194 bwogamba mbutubuuze mwe mulabika muli beesimu muli bambatimbuuza ekigambo swala kitegeeza ki eswala kitegeeza kusaba kati ate neegambye etya edduwa wabaala emmere jangoddewa musajja gubeeramu amagezi mipaayo edduwa gy'omuntu gye baali balombye aya yennyini ng'obeeromba edduwa katisooka owulirize oŋgambye tomanyi ng'onoolomba edduwa osooka mu lufula noononayo ebyenda noofuna ennyama n'ogenda ku dduuka n'ogula omuceere n'ogenda n'ogula amatooka ekkaleeru oba ebwayise mu katale ate edduwa tebaako kawunga ebigambo yogera bifunafunzaako kati ogyebayita edduwa n'oyita baseeka kati neyesu baseeka bwe bajja wanuliriza nti ateyesu twamusanga ng'ali mu ddwawannemu okubuulira ati neyesu twamusanga ng'ali mu ddwa baseeka bwe bajja bajja na bino edduwa ya yesu katonda yagiwulira edduwa ebaako akabaani musumba omusaddwa katonda yagiwulira sematimba sematimba ze wamazima nnyo edduwa seeka bajja n'akabaani akabaani ne mufuna essigiri oba olujjo lw'ensuwa ne muyiwako amanda bwe muyiwako amanda nga baseeka tebannakomba ku kintu n'eki nga batandika amasakaramentu wali mu ddiiro akabaani nga kanyooka nga neno omuceere basiika nga boogera ebintu nga boogera naye bye boogera ate tebikwatagana na mufugwe waziika biba birala bya kurani naye nga bagamba nti eyo dduwa kakati nga bamala nga esowaani zitambula seeka naawe ayogera nnyo n'emmere efirika wagitwala mu kaveera n'agitwalira abewuulukati eyo gye bayita edduwa kati eswala oli mu mboozi eswala yeeno lindako okimanyi nti wali obadde oli mu mboozi tukisomewo ebyo anti era ne beŋŋamba bye balaba bano ab'ebwayise bagenda ku dduwa bulijjo musumba ez'abantu b'omu bwayise era bwe bagaa ti haji wawali bamulombera edduwa bagenda n'akaveera abali emmen kubanga babaayo okunamusumba kasadu ese kiriruddawa nti edduwa okusooka ebeeka akabaani mu kurani awo kiriruddawa naye seeka wange betubuulira bano tebalaba dduwa kati obadde oyogera bibyo ebwayise wano abantu bagenda ku maduwa n'ekazo olimba byejogedde byonna babiraba anti leeta aya anti nga bwomanyi nti ebyammwe byokumanya gwoyiya buyiiya kakati bwebibanga byonna bya aya mbw ate dduwa oyinaoyagala aya leeta aya egamba nti dduwa ebeeke ngenda kugikuwa wa sooka mpe aya wulirizaako kyosaba sooka omenya obyoyoge anti nesimenyawo olimba kyogamba nti ebyobusiraamu byonna biri mu biwandiikeo nti edduwa ebeeka akabaani n'emmere kati ndaga aya ekkiriza okwambala enkofiira edduwa gye tulina ebibanga bya aya nebyobusiraamu
mwenye nara mkula na aya mkusabu upe aya gamba mwambale kofira tomu za abuza teri ya chiwani kwenye duwe weka kabani uwe meri fedua uwa kusaba Allah lugamba buwati anankaga Qur'an soma uo tewali mmele tewali kabani anankaga mkaga sote lughafi ya statiku ya kamasomei ya sidua ati ya kamasomei ya sidua katikuwa mwenye nara mkula na kujungu mwenye nisa ungambi vyo nabi habitabu wano yeyeza wabu yeyeza yeyeza ukumpa haini yeganti mwambale kofira Uganda tulikuduwa badori imba teri mmele kare mpeye kanzu soko soma uri ya duwe wete ya temuba mmele haa soko mpeye kanzu ujwa msira duwa alinofa mbale kanzu Uganda eduwe shakeza kusabila mkwa nema azifure tewali chipan tewali chiwani konti mumetekea uwe mmele waka bani tebili yo ego vivyo ego vivyo seka mbwa sanga babi kola mzata kutubuza ndi wa seka mzata kuduwa waku waka bani nipano mchere wakenda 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 wabale nyo yari yone wa mzata ati wa mulete atubuli ya seka mzata ya muwa musira kaka bani musira mulinda ko kandange mchinemere mutusomese tutegere wabale nyo musaji one vintu vya abadda yogera bitufu abasira mbabi kola abijawa na yu wabibate bili ati abijawa sirika wabibate bili mkura babikorera wagori mukaniza amno wawe ya mafa tubuza gwe ibyo wariye mukora ndako gobera mukerezia anti ibyo byabashiramu gibi bakora imbuza soko sidike nacho bizabuza soko mpulirize ebintu ono musajja byayogedde iki mu busiramu mubikora kuwa era babikora bani naye kati nange njala kubuza anti ebyali wabiba muyiya muyiya mubijawa babage mukora nawo rumiriza nawo rumiriza ono chagambi soko ulide agambye babigabanga babikola kakati mwenyanga tebiri mukulani mubikola byate yaliwa olimbye musajjo olitanyuza bo walimbye weseke bodwa ya kabani na mmere twali we chinze ne kugambya abantu we bayise wale wali abasilamu bani ezo mbozi ze genda ku maduwa gamu ne muno mulimu abasilamu olimba abafa sinaka timba kusaba genda ku duwa za bagenza abasilamu timba kusoma duwa bali na binti mara na kabani chileke mchiwadiko uliye biye gagani se ukugadi yashomola radio wao wewe atakuwa kukabani wa tena wanacho wali hata manyi ya duwa tu ni wapi uliye alikukani kwa duwa za zakati ulichizaliko kati kwa mwanga duwa yao tena akombele tuli muislamu elimba kwa wao jikola kwa na yeye muislamu ana sikwaje sio kwani sio tuli buzabuza nao kuchanza jango kubwa chimuzo mburi na wembe wako chala uliye abantu mburi agende waseka muzata oyamina seka muzata jali abereyo muwo muzira tukule je seka muzata jali abera seka muzata jali abera wa wa muzika jali abera wa muzika jali abera wa sasa yali mu Tanzania jali abera wa wanji kana no wati ogenda kudua wa maina jali abera akati msaji aleke kulimba bantu mukatuli chiwo kati seka ngabo we wanye dua kulimba ba weka to waba mmeri wali wali waba siyaza Uganda era kulabye embage ebake mmeri nayo ebuladi ebake mmeri kati gojita duwa duwa ino wano chile geza kusaba kusaba si mmele si kabani honga tugama tumusabenga tuwali mmele si kabani abasila mbalo bali wano mwai abasila mbalo kila kukurani hiko ateli inda ku kurani hiko mwai si wabasila mbalo abasila mbanja abasa kuna baba lombele duwa na abasila mbachima yungu abafawa na yetu sobala kuromba duwa nga tewali mchere Katizenga mbona sibaita kukubikia bya wafe. Katiseko wokuwa alaba. Ninga tewali kiragira kiragira kuteka omuli. Tali na wajja kutisoma. Katikogedde byachi. Yevu reyera mila. Eri batabiriyo. Aya bwali bawe omuli. Eri yo. Ngoyaka akasadu wasomera misiri. Azihari. Qur'ani yino. Leda mwechi wangoti wambanga musaba mtekewe mmele na kabani. Kasiri anja. Kakati olicha gambi umana. Ani. Kula byachi ngatebiri. Ani yabikoze ani yabikoze bosoko ani yabikoze byabutukirije ejo usonga ko songa ko twosanga no nemuleta amaona nemukoreza sigiri nemukoreza obubani emikale jambuka fatukwadde bwe nemumalane mugabula wadde bwina sabako la chiyo sereka gabi
kati mva kusaba yedua siba dena mere sinna wana kabani wabado iya bibi chosa jukide chidibwe chiti ulimba ulimba kwa atakuliwa mma tuwa chosa jukide kinuli wandi kote bili hiyo na ye nze echinde se wano kwa gara kutegeira bangambia wala abasamu lichibakola chini mbu wandi iki mpuli ganti abasamu betuli sako bomu yobe kwa nabe bili mkulani yobate bili mkulani ala yari wala gira hote amtua asa mtegedi katione ya inachiche bali babadde bali imbie mbuyagende ori mbuyagende wa seta muzata kama njina yomu nga wali yedu katione chokwe tachayo kete chifu na chumu ichiri eje baibu chieso koko ya genu urani urani ya gina wasi choka ama gugwata vya baiburi aje baibu ya yasoka kubawa kwenye kumawa mira kamkama ya gina bantu wakuta bantu ori ya gandu kani mwete avala tebafa kweta aje kupati sako mbomu mewekole so murilo kweta balala abantu mkama ya soko chila gina mama jasara kutia kweta kama tumisome kama vini utawa wama nage ndeje hili ya biyogedi baibu liye soko bileta utaka tumisomono kakati sisi piyaji kakati uke inda kulangililo mlamo yes koruna koruarelo okogwe njini okweta ni ya kulagira okweta wewa ini